Yes, right. Yes, right. Nyongero kweba za gweye kumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV. Ekulete la wuli update yonayona. Eva yaka guwao iranga kumulundi guna mauli yege mkulete de. Ge unyisa nyo. Obado chimanyi ntio muyembi A Pass. Avudeo na kilizanti. Yazanya hide and seek. Nemuchala wa Eddy Kenzo mupia gwebaita Bella Myra. Nenga sina kuwa details zino muhujuvu. Nyongero kujukiza ntewela bilo kusubscribinga. Tewela bilo kona mu notification bell. Osobolo kubango funa notification zavuli. Update yonayona jetu watu kutere deyo. Obado chimanyi nti omuyimbi A Pass. Gata kone Jamaican rapper. Aiti wa Konshens. Baba deva manyi Bella Myra nga Kenzo tanabaya de kumulaba. A Pass ono, abadde amanyi Bella Myra okumala emyaka 8 emabega. Era ye ne Bella Myra beyigiriza music nga n'ensi tennaba kuba manyi aba babiri. Jukira Bella Myra ye mukazi omupya apepeera ne Eddy Kenzo, naye omuyimbi ono A Pass bagonza yamulaba dadda okumala emyaka 8. Era nga mu 2015 barekodingayo n'akayimba ka collabo. Kolabeno yali eyitibwa Ready. Eranga A Pass wano weyagena maso nakozesa omukisa ogwo bulungi nnyo okuzanya hide and seek ne Bella Myra. Omuwala ono Bella Myra ainayo ne projects endala ezenyimba okugeza nga Turn Up, Chasing the Time, wanono yali featuringa White Dappy, waliyo Hit, waliyo At My Best, waliyo ne Undercover. Naye enyimba zino zonna ensi teyazuwa mukisa. Era abamu kumwe mubadde temumanyi struggle ya mukyalo ono emabega kawo. Era ndoza twebaze nnyo Eddy Kenzo kuba amuwadde ekyo kye yali ayayanira kuba mubanga tini kati selebu nyo. Kakati nno ngojeko A Pass bagonza. No muimbi ono mulala Jamaican dancehall sensation aitibwa Konshens, naye yazanya Tepo no mukyalo ono Bella Myra nga Kenzo tanaba kumumanya. Naye sawa zino Kenzo ya muina, Kenzo ya mwewangulide. Era nga okusinziranga wetulaba mawulire engeri gye beyagalamu tusuubira nti bagenda kutekinga step eddako kuba peye eno spendings ebiro bingi bonna mu makaga Kenzo ebuziga. Era nga nze ndowooza nti Bella Myra alina okwebaza nnyo Eddy Kenzo okumuwa omutima gwe kuba munaku ntono nnyo okuva lwe batandika okubeera bonna Bella Myra afuse celebrity, ekintu kyabadde ayayanira okumala ebbanga ddene nnyo kuba ensi ebadde tennamuwa mukisa. Erinnya lye kati lyeri trendinga era n'okutunda ku social media litunanga cake eyo kya. Era ndi shuwa ntikati na yeye kenyini alimu kunyumira moment season kuba ekintu kina kiyaya ni dokumare banga dene nyo nga tafuna mukusogwo nsi kumuwa attention. Abantu batono nyo nga winabagambye mabega kawa babadde bamanyi ku haso y'omuwalo ono. Era batona babadde bamanyi nti yagezaako n'okuyimbako emabega. Jukira nabagambye nti aina music projects endala ezenjawulo ze yakole mabega kawo nga Turning Up, Chasing the Time, Hit, At My Best ne Undercover. Osobola ogenda n'ozinoonyako kuba gye ziri ku social media platforms ezenjawulo. Naye ensi teyasobola kuwa mukisa nnyimba zino zonna, so ndozo omukyalo ono alina okwebaza ennyo Eddy Kenzo kuba okumuwa omutima gwe kimuleetedde ensi okumumanya kubanga chiyaya ni debanga dene nyo okumanyikwa. So chengusaba we kumire ku Trendy TV, tewirabiro kusubscribinga, tewirabiro kusharinga, tewirabiro kona mu notification bell, osobolo kubanga ofuna updates zona zetuba tukutere deyo. Trendy TV. Yeah.